Ennaku zigwana muto bw'omubikira aseka busesi, naye ku ngeri olulimi Oluganda gye luseebengereramu tugwana kwoza ku mmunye. Bannange mwebase nnyo, mwandizuukuse erudda eno Katonga jjula. Tekikwetaagisa kusagaasagana nga bbunwe w'omukovu ng'osanze abakugu, amatama gasanga lumonde. Twafuuka emigulungu wakati w'omuggundu, twekutte ku bisamba ng'eno amalombe gatwala omuya. Amawanga agakulaakulanye egy'empisa eyise, bo banyweza ebyabwe. Awali akaloka omutaagwa we gukuba omulyantaakuluzi, so nga awali akagga wagwana kasumbyo. Wano we wali akagga. Buganda bwa wano bwalagawa, ekitiibwa kya Buganda eky'edda. Bwayise tebuyooleka, tetugenda kuganya mbeera kuba enneenye etusaanyeewo. Tuzze okubaako kye tukola. Lindirira akanyomero kaffe aka Buganda gye twasubwa, ke tugenda okutuusangako nga tusinziira ku mukutu gwaffe ogwa YouTube oguyitibwa Abalasangeye. Wano tugenda kukusunsulira ensonga ez'enkizo mu byafaayo n'ebyobuwangwa ezigenda okukuleka ng'onyamaaliridde ng'alya n'omutulago, nga tukusomesa olulimi Oluganda. Tosubwa ebigambo by'olulimi Oluganda olw'edda olwekusifa oluwoomu nantalabikalabika ng'ekimuli ky'ekira era nantawoneka ng'ekkalanda ly'omuddungu, olugenda okuleka n'enkabaggwa eyatomera esingiisira ng'ewuniikiridde ng'alya n'omutabaazi. Nange Solomon Kaweesa nga ndi wamu n'Omulasangeye munnange Musisi Bbosa Geoffrey Munnabusiro Nkonge yamuvula ennantagwira kye yakimu kiwoowoolo munnyo gwa vvu atalina mazzi talya saava omwana ow'abambejja. Bannange akanyambereke kagudde mu nsi muno, mulimu akanyambereke lwaleero. Lindirira, tetujja kumaamira ga butembetembe, katunyenye olulembelembe. Okuleka ebyaffe kwe kwava ow'ezikolo, okuleka ebyaffe kwe kwava endoloto.